Obadde okimanyi nti ensigo zaffe osobola okubeera nga ozikolamu enva oba okubeera nga ozikolamu snack. Waniriza ku channel yange. Leero recipe yaffe egenda kubeera ku nsigo zaffe ne bw'oti nga bw'olaba. Nazawuzizaamu emirundi ebiri nembeera nga ezimu nzitokosaako mu mazzi, endala nembeera nga nzisiika oba nga nziroastinga. Zino ensiike ebeera ng'ozifuna ofune omulawo obeere nga buli emu ogenda ogikubako oba nga like obeera nga creatinga that crack kungulu kwayo obeere nga agyasaamu. Kino kikusobozese okuba nti ojja kusobola okuba ng'oyanguyirwa okuggyako eno skin, osobole okuba ng'ofuna ensigo eri munda bulungi nnyo. So wano mbeera nga nziteekako tandika kubeera ng'oziroastinga ku muliro omutonotono. Eno recipe yali requested by one of my subscriber eyansaba nkoleyo video ya roasted jackfruit seeds era yeeno. Wano nga zimaze okuba nga zibrowninga bulungi bw'oti nga bw'oziraba, obeera ng'oziteeka ebbali n'ozireka ne zibeera nga zikuulinga. Then tugenda kubeera nga oluvannyuma nga zimaze okuulinga osobola okubeera ng'olaba bw'oti bw'osobola okuba ng'oyanguyirwa okubeera nga oggyako sikiini eyo. Bw'oba tewazitaddeko crack kiba kizibu because onoonya engeri gy'otandika okuba nga you peel off the skin nga like kizibuwala. So teweerabira kubeera nga ozaasaamu before nga tonnaba kubeera nga oziroastinga. Ziyina benefits nnyingi nnyo ddala. I was so surprised nange nnyini mbadde sizimanyi. Zirimu okubeera nti ziyamba mu kunkanyanya, ziyamba mu digestion, ziyamba constipation, ziyamba mu kumakinga your skin to glow, ziyamba mu hair growth, ziyamba mu bintu bingi, ziyina proteins nnyingi mu zo. So osobola okubeera ng'omuntu ozettanira. Tugenda kubeera nga kati tutandika okuba nga tuzisumbula bw'otyo nga bw'olaba. Meanwhile nkusaba obeere ng'onyambako okuba nga YouTube channel yange ekula yeeyawo Ugandan kitchen bw'otyo nga bw'olaba. Ojjaawo n'obeera nga ogitayipingamu n'oginoonya, then n'ojja wano n'obeera nga oklikinga ku bell awo. Bw'omaliriza ddamu onyigewo ojje ku notification onyige ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wembeera nga nina video empya yonna gye ntadde ku YouTube channel yange. Kusaba buli wobeera ng'olabye video beera nga you put a thumbs up, beera ng'olikinga video. Kino kinnyambako okubeera nga YouTube eteeka video zange out there ne zibeera nga zirabwa, ne zibeera nga zifuna views, ne zibeera nga zibeera appreciated by other people. Likinga, sharinga, subscribinga. Wano oluvannyuma nga tumaze okubeera nga ensigo zino tumaze okuba nga tuggyako sikiini eri osobola okulaba engeri gye zifaananamu. Then wano nabadde ngeza okubeera nga nzichoppinga up oba nga nzimenyaamenya mu pieces entonotono. Osobola okubeera nga either kino okikola oba n'obeera ng'ozirekerayo bwe zityo nga bwe ziri. Then wano mbeera nga nziteeka mu pan mwe ngenda okubeera nga nziramu okubeera nga tuziroastinga. At this rate osobola okubeera ng'ozirya bwe ziti nga bwe ziri oba osobola okubeera ng'oaddingako any other spice of your choice. Nga bwe twagambye nti zirina benefits ez'enjawulo, oyinza obutagirya nnamba bw'etyo nga bw'eri, but osobola okubeera ng'ogichoppinga up n'ogigatta mu salads. Osobola okubeera nga ogigrindinga oba ogigratinga n'obeera nga ofunanga eyo ng'eringanga like nga nsi oba ng'eri mu powder form n'obeera nga ogikozesa mu smoothie. So wano nakozesezza kabuto akatonotono n'embeera nga nteekako paprika n'omunnyo byokka bye nakozesezza, but oli waddembe okubeera ng'okozesa spices ez'enjawulo gwe nga ze weetaaga oba ze wandyagadde okuba ng'olya ne herbs ez'enjawulo. N'obeera nga wano tugenda kuba nga tuziggyako wali eri ku muliro okwongera okubeera nga spices zino ze tutaddeko zibeera nga zikwata kuli eri ku nsigo, n'okwongera okubeera nga zivaayo nga ziri crispy oba nga zihardeninze bulungi nnyo. Kuno kungulu zibeere nga ziri hard ate muri munda zijja kusigala nga ziri chewy. So wano tubeera nga turoastinga mpola mpola bw'otyo nga bw'olaba. Zino already ze twataddeko okufumba at this rate zibeera nga ziyidde. Tuzifumba paka nga ziri soft nga bw'oti bw'olaba. Then tubeera nga tuzidrainingamu amazzi ne tuzireka ne zigira nga ziwola. Then wano ogenda maaso obeere nga zino oziroastinga ku muliro omutonotono, otandika okulaba nga zitandise okuba nga zongedde okukyuka kala. Then tugenda kubeera nga tuziggyako tubeere nga tuziteeka ebbali. Era zitandika okubeera nga zitandika okuba nga ezihardeninga. So ng'ogenda maaso ng'oziroastinga, kino osobola okubeera nga era naawe okiraba wali eri ng'ozikwatako oba nga n'oba ogezezzaako okuba nga zitestingako.
Then oluvannyuma zino already zetwatadde ebbali enfumbe tubeera nga kati tuzirese ne ziba nga zimaze okuba nga zigenda zikuulinga otandika okubeera ng'ozifuna n'oggyako sikiini eyo. Sikiini tetugiriirako so tubeera nga tugiggyako tugisusumbulako bw'oti nga bw'olaba ensigo bw'ebeera nga efaanana. Egonda nnyo in that osobola okubeera nga ozikolamu enva. Yes, osobola okubeera ng'ozigatta mu nva oba n'ozigattamu ennyaanya, butungulu na buli kimu kyonna n'obeera ng'ozisiikira ddala ne zibeera enva. Bw'otyo nga bw'olaba ziri so soft nti osobola okubeera ng'ozikolamu porridge, osobola okubeera ng'ozikolamu soup because zirina benefits ez'enjawulo. So omuntu okubeera ng'ofuna benefits ezo ng'ozijja mu nsigo zino eza ffene, osobola okubeera ng'onoonya engeri ey'enjawulo gy'osobola okubeera nga oziryamu. Bwe kiba kikwetagisa kubeera ng'ozigratinga n'obeera ng'ofuna ka grater n'ozigratinga, ekyo okikola. Oba weetaaga kubeera ng'ozigrindinga ozifune mu powder form, ekyo nakyo okikola. Oba weetaaga kubeera ng'ozichoppinga up obeere ng'ozigatta mu salads ez'enjawulo, ekyo nakyo okikola okubeera ng'ofuna benefits zaazo ezo. Oba okubeera ng'ozigatta mu smoothie n'oziblendinga paka nga everything is smooth, n'ekyo nakyo osobola okubeera nga okikola. So engeri nnyingi nnyo z'osobola okubeera ng'oziryamu oba okuba ng'ozirya mu nva n'obeera nga ofuna benefits ezo ez'enjawulo ze twogeddeko, ez'enviiri, constipation, proteins azirimu. So nkusaba obeere nga osubscribinga ku Ugandan Kitchen, likinga, sharinga and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes mu comment section. Osobola okubeera ng'ontegeezaako awo video ki gye wandiyagadde okubeera nga olaba ku channel yange. Nja kuba nga nfuna obudde mbeere nga ngipostinga. So we mba mbadde sinaakubeera nga mpostinga video gyonna gye wandiyagadde okuba nga olaba ku channel yange, nkusaba osobola okubeera ng'ogiddamu mu comment section. Awo nnyinza okuba nga either nagyerabira oba nga like noonya comment naye nga sigiraba. So nkusaba obeere nga you like, share, subscribe. Until next time, thanks for watching.